bagamba Chameleone simanyi kyekimunywa. Nava ku mbizzi, nava ku mbizzi. Anti bwakedde, bwakedde mpulira nolaba guy nga bagamba, "Eh, awo bakasambeka mumma mwebase nga ffe tunoonya, ffe tuli ba night economy." Night ki? Economy. Muba mwebase ku mwendo gw'ekyomufuluuta nga ffe mwenda tutala. Guno omwaka omunaku wakufa ow'entondo jazirika nanti atakulekera tomulekera. Longer the days amawulire gavangayo ne googera ekintu ku muntu nga ge galina opportunity oba nga ge galina se oba nga ge ga overall, we bayogera ababeera bayogedde, teriiyo reply, teriiyo kukola kintu kyonna kyonna. Naye lately, engeri twafuna emikutu gimigatta bantu, mwana wattu, eggulire lifulumya kino eno n'omuntu gwe bayogeddeko n'afuna gy'afulumiza, buli omu wa gy'aruulingira naye gy'ayisiza obubaka bwe. Oli owu nga wamusanze nga wakabi ku X, maama ayinza okusabulira ku X, naye abaana nabo tebabiteekamu ki nugu. Gwe omusabulira ku X, ye ng'ajja ku Facebook, oba ku Facebook omusabulira ku Facebook. Waliwo abaakabye ennyo ku zi WhatsApp, naddala mu zi WhatsApp group, ye ng'agenda mu WhatsApp group. Waliwo abamu bwe basabulira mu WhatsApp ne ku zi status, bo ne bagenda ku TikTok. Mulimu bwe basabulira ku TikTok, reply ne basanga ku Instagram. Kwegamba buli omu amaanyi ge gye gabeesinga gyayisiza obubaka okubeera nga butuukako oyo yenna yenna gwe bubeera butuukako. Dr Jose Chameleone ki ekimunywa? Dr Jose Chameleone ng'alabika bubi, Dr Jose Chameleone nga yeeyongedde okukogga, Dr Jose Chameleone mulwadde n'ebisigadde ng'ebyo. Reply agikuwadde mu musajja sikyalya ku mbizi. Embizi yalinga emugezageza emunyiriza. Olunaku lwe yasalawo okugamba muno era nvudde ku mbizi, mwana wattu, y'ensonga akimugamba ng'akoze takyalya ku gundi, oba tebakyamuteerako kamulali oba muwogo, takyaliirako muwogo n'ebisigadde ng'eyo. Abagambye nava ku mbizi, sikyalya mbizi. Kati mwe abamanyi oba muteekawo kyekinywa kyekinywa, nze mbabuulidde ensonga lwaki ndi nfaanana nga bwe nfaanana. Ensonga sikyalya mbizi, zezino ensonga za Dr Jose Chameleone. Kankakuzanira okuva gye katandikira paka gye kagwera, naye nga sinabeera nga nkakuterako, bambi kankusaba osubscribinga no ku SMX Media, tojja kubeera nga omissinga updates naddala nga zino. Waliwo ba guy bawalira bagamba Chameleone simanyi kyekimunywa. Nava ku mbizzi, nava ku mbizzi. Anti bwakedde, bwakedde mpulira nolaba guy nga bagamba, "Eh, awo bakasambeka mumma mwebase nga ffe tunoonya, ffe tuli ba night economy." Night ki? Economy. Muba mwebase ku mwendo gw'ekyomufuluuta nga ffe mwenda tutala. So ah, Melody. Alowooza alina kyenyinza obbagamba. Babuuzeeko obuuzi, bagambye obaagala. Babuuzako obuuza balina ekirevu ng'ekyange. Mugamba muti abanyirira ku makya? Oli wadde economy, night economy? Nze ndi wa night economy. Nange kamabuuzeeko. Mwebale kunsabira, nfaanana bulungi ennaku zino. Eh, tufaanana bulungi, tuli balungi, waffe tewali yakyama. Waliwo ba guy bawalira bagamba Chameleone simanyi kyekimunywa. Nava ku mbizzi, nava ku mbizzi.